oluvannyuma lwa AshBurg Kato okuvaayo n'akubaomulero etu ennaku ezemabega ng'alajanira Pulezidenti Yoweri Museveni ng'agamba nti omulaalo gwe yawa ente okuzituusa ente ezo ezaakoma ku Okero House we zaagulira. Mujjukira gyonna atakirira mu gwokubiri AshBurg Kato nga tuyingira lockdown yawo bwati yasalawo n'aba ng'awanika engatto ne bikozi lwa Into Power n'ajoyininga bannaffe aba NRM gye baamuwera ente ettaano ezalina okuba nga zimukwasibwa gwe baali bamugambye. Bali oluvannyuma ente zibadde zigenze emyezi nga munaana nga tafunanga ate ze. Bw'atyo yavaayo n'alagira President Museveni n'amugamba munnange ente ze wampa abaye baazirya. Ente tezaakola ki, tezaatuuka nga bwe wazingamba nti nzifune ku Okero House we zaakoma kati tukoze tutya President His Excellency. Munnange finally omukulu ono agenza ntekeyo amawulire amalungi ng'atugamba nti finally ente ze bazimuwadde. Atugambye nti ente bazimuwadde era musanyufu nnyo olw'okuba nti yasobola okuba nga azipikinga all the way okuva ali ku Okero House n'asobola okuba ng'ente ze azifuna. So ye mukulu oyo AshBurg Kato katusuubire azifunye mu bulambirya bwazo era atugambye munnamu era ng'agenda kukozesa obwongo bwonna bwe baamukwasa oba bwe yayiga ku by'okulonda alule ente ziwere. Ente zino ono ze twogerako ebisolo ebisinga abamu baali bazifunira nnyo mu mbeera y'okubeera nga baali bakozesa bazikyusaamu ne bazifunamu nga ssente. Most of these guys ente zino baali bazifuna mu mbeera ya ssente. Oli omuli agaa ente ogenda okulya nga baazibbaliddemu obukadde 10 ente 5 ekyo tunaakivaamu oba okitegeera. So bwe gutyo guli eby'omukulu ya AshBurg Kato ente katusuubire zituuse tewali kuddamu kukaana kyakusatu oba kyakuna ti ate ente tezirabika ti ate ente zange zaabuze. Ebintu byetuba obitegeera. So byebyo nze wasomanyo bubanyuka nga mutugoberera. Ente abo zibadde nnyo ku wiikendi zikwatagaana ente. Palamu yali yakigwako naye katusuubire bazimuwadde nga bw'atugambye.